Nzewa swa Emmanuel, mwebale nyo okubanga mtu goberera nsubira, muri bulungi nyo. Mwebale nyo emirimu gye mukwasaganya era mwebale nyo okubanga gye muli obulamu. Bugamba butya, mwebale nyo okubanga mtu mukwatagana. Nsubira, muri bulungi nyo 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 nyo. Katutandikire wano wenyini nyini, ensonga bweziri. Mwarude ku nsonga ya mwana mulenzi Keizi, wano Lord Keizi, omulenzi oyo akola ku NBS TV. Oluvanyuma lw'entalo zaalimu ne yali oba ne girlfriend we ne girlfriend we gwe bakyankala namukko naye omuwala amanyikiddwa nga Betty. Betty oyo abatamanyi yakolanga ku NBS mu General News omwo yalwanako n'omuwala gwe bayita Nansamba Shamira ne batabuka bubi nnyo batabuka Betty baamugoba kati Betty baamugoba Keizi naliko kubanga yekwana ne Betty fe twabeeranga mu bubaga gye twatambuliranga eyo ku bivula ebimu nga Betty ne Keizi tebeeta. Okitegedde nga tebeeta nga bebeera ku kidowe bati era oluvannyuma ne beekwana ebifuka bya lwatu bwe bifuka ebyolwatu ne balenga okutambuza obulamu. Last year wali waliwo akabaga ka birthday Keizi ke yateekedde mukazi we Betty. Akabaga kalonga ennaku z'omwezi 10 nozaifaana ne biyita yita kumpi omujira mbeera abalabako mwana ttu ka birthday party kano Keizi kyamubukako okugenda okutuuka ku birthday party eno nga waliwo omukyala oyo Betty nga yenanyini birthday n'abasajja babiri kuliko omu yambadde ekkooti ya maroon. Eyo teyali nsonga nnyo ng'ovudde awo Betty ono mwana mulenzi ono agenda omwagala ng'oleda ayinayo omusajja gwe yazaalamu osi bamuyita Byansi owekitegeera kati entabwe etandikira ku birthday. Ku birthday kw'olwo nga omanyi nti pate wego of course mina kusula mwena abafumo nga mwagala n'ebyammwe ebimu bimanye ebyeki girlfriend boyfriend Betty teyasula wa Keizi agafuluma mu nsonda galaga nti Betty ekiro yakimalako n'omukulu Dr. Bosa era mwana mulenzi Keizi yasula agugumuka ekiro kiramba nga bwalowooza ku mukazi we mbwera emboozi yali mune kojja ono waffe mumumanyi gitowonza naye yalimu kuba ne yali asuubira nti ekintu akyetakako kopi wabula gafulumagala nga Dr. Bosa yabasuza ekintu kino n'asobola okuba agenda nakyo maaso. Ekyo nno kyayisa bubi nnyo Keizi era oluvannyuma Keizi n'atandika obulamu mpola mpola n'abaako ekiwala kye yakwana ekirala kati otawo ne lwongera okutambula mu mpola mpola nga alavu eri Keizi ne girlfriend omulala bwe baatuuse ku nnaku z'omwezi 14 lunaku lw'abaagaana olwakaggwa wano jjuuzi olwa Valentine's Day omwalo omupya girlfriend wa Keizi yagula champagne we n'ebimuli n'abiwa omulenzi ono ng'okumusanyukirako bye obimanyi ebibeera bimwega bira munaku lw'abaagalana bwe bamala okumuwa champagne Keizi ng'akwata bimuli byamuwala bye yamuwadde ne champagne ng'agenda abigabira Betty kati omwalo ono ng'agenda kugula fake account mu manya ga Betty ng'akola okuterako ani ng'akola okuterako Keizi era okugenda okumaliriza zentala we zaavudde ng'omwala ekigendo kyagala Keizi ne Betty baawukane awo embeera we yavudde nangeza okulaba Keizi omutima gumukuba banne batandise omuwoyawoya bayimusiibulaawo kakanaakula bwoti munnange enda shobe tuwefaanana n'ebirala Betty ennaku zino nagawuliddeko nti akola ku BBS Telefine round about era mbukyandibanga yeproducer waayo bamuyita Betty n'angoba ensonga gyazikwasaganyiza so abadde bebuuza kyatabudde Keizi neravulewe byavudde awo emboozi zaava mabega kugendera ku birthday era emboozi zolyamu abasajja abakulu noga bannaye abasajja abateewo mmuza bano bo kicyo obwekitegeera kale ozeze ensonga bezitoyezimiridde tunangira obigoberera tujja bawuliza nze wasemanura.